tata nina ya kabuzo kenja galo kubuza. Mm. Bwali singa mukama akuwayo chance. Mm-hmm. Nozo obudde mabega no dayo mu buvubuka abo. Mm. Kintu kike wandikoze kyolaba kiwejjusa kyota akolanga oli mu buvubuka. Nikisa akolanga ni mu buvubuka kyali ye. Ki. Butawasa mu buddo obutwo mangu. Kyogamba abaana basanye bawasenga bukyali. Asinga bukyali nnyo. Mm. Nikyetagisibwa okuba nti ng'omuntu bw'otuuka mu biseera byo ng'obubuze mu myaka ng'obubude mu 18 n'obeera ng'owasanga bukyali kubanga ogenda n'okula nga n'abaana boolina bakyali bato ate n'ofanga bukyali. Kati wagira abavubuka okuzaala nga bakyali ng'ate bo baagala baweza 3-5 mbu tebannaba. Mpozi nga basoma. Nga tasoma? Nga tasoma. Bw'aba tasoma azaale nga bukyali bw'aba tusize emyaka 18. Nga alina obusobozi obuzaala azaale. Azaale. Ekyo kye kintu kye wejjusa. Kyokka. Singa mukama azze obudde emabega wandizadde nga bukyali. Ate kati nkyaddayo emabega. Sikyaddayo kuba kati nkuzi. Kati okyejjusa. Nkyejjusa. Wazaala oyina emyaka emeka? Nyina yina emyaka 28. Kati ejo gyali mitono gyali mingi olwoba walwawo anti kakati nange ndogamba nti nfuna omwana nga ntuse emyaka 3 katulabe kye banagamba kalebe emyaka gye baagala okuzaalirako.